Manya gange nze omusumba wa Ndati Emmanuel wa Hope Resurrection Church wano Esambya mu Kirombe ekyoli kuli Nanganda. Ndi mutuze mu ggwanga lino lya Uganda ate ndi mufumbo n'ekirala emisolo gyange njiwera wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Ennaku z'omwezi nga 28 mwezi gw'omusanvu mu mwaka guno gwenyini waliwo ekyaliwo mu ggwanga lyaffe lino nga mukwano gwange musumba munange omusumba Rajab Sentamu wa Gospel Messenger Church awo Esalama yavaayo mu lwattu n'ategeeza eggwanga lino nga wana interest kubeera nti ayimirira ku ntebe ennene ya president makulu gaakyo nti yeetaaga akalulu yeetaaga abantu n'okubakulembera kubeera nga an'ensonga zaawaayo eri eggwanga lino n'okugonjoola ebizibu ebimu mu ggwanga lyaffe. Kakano ensonga ze zaali ntuufu naddala nga eya corruption mu ggwanga muno mweri, naye ffe abamu tugamba nti ensonga ze ntuufu naye mu kaseera kagiddemu tubadde omukulembeze aliko tukyamwetaaga nnyo ng'ekkanisa n'eggwanga lino kubanga ani ensonga zakolako. Naye mu kwogera kwe yavaayo n'agamba nti ayebaza Pulezidenti Museveni kulebya ebirungi byakoledde eggwanga lino. Kaakano ebirungi ebyakoze mulimu byatanaba kumaliriza, ffe tusaba ng'abasumba ngenze avuddeyo n'olw'abasumba abalala weebali, naye tugamba nti agira agumiikirizaako okubeera nti avaayo okwesimbawo, naye takisobola okukola bwekityo wakkiri nga tutudde naye ku meeza. Abasumba abantuukiridde bakimanyi bulungi nti musumba Rajab mukwano gwange kubanga mu ggwanga ne tutambula naye nga tukuba crusades, nga tubuulira enjiri, nga tukola door to door, ate n'okubatiza abantu nga tubatiza mu ggwanga lino lyennyini erya Uganda. Kaakano abasumba abantuukiridde nga baagala musumba Rajab nze omuntu omu musisinkane ne ŋŋamba nedda, omusumba yayita mu mawulire n'ategeeza eggwanga n'ategeeza ensi nga bwana interest kubanga omuntu atuukira okubeera ne national issue n'agijjayo n'agireeta takikola bulungi okubeera nti emusisinkana mu nkukutu. Awo ensinzira ne ŋŋamba nti wabeereyo abantu abaagala eggwanga lino, abaagala ekkanisa ya Kristo, abasobola okunegaatako tusobole okubeera nga tuyita omusumba Rajab twogere naye ng'ani gwe njagalayo. Banange omusumba Robert Kayanja ndibadde anegaatako, omusumba Joseph Serwadda ne musumba Joshua Lwere ne Odongo kubanga Odongo kati alionga overseer wa NAFPA. Abo bensabye ne minisita w'abafubuka kubayita Balamu naye anegaateko, ne RCC wa Makindye naye anegaateko, tusobole okubeera nti tutuula wamu naye, tusobole okubeera nga twogera naye ajja kutuukiriza. Musajja mulungi, omusajja wa mbavu. Kino kyenkola oba kyenjogera kaakati si nti mpisa amaaso mu ekyo kyeyakola mu kusalawo kwe oba kusalawo kwe kutuufu mu Uganda awa emisolo mu ggwanga lino n'ebyo ebyetatambula bulungi mu ggwanga muno abiraba. So tusaba nti tuveeyo ng'ekkanisa ya Kristo tuyite omusumba tutuule naye twogere naye ku lw'eggwanga lyaffe lya Uganda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ebyo ebigambo byange. Musumba ebirungi bingi mbadde ndaba nga abasumba abalala ab'enjawulo bakubiriza abalokole okuvaayo beesimbewo ku bifo ebirina eddoboozi okubaako kye boogererako obulokole. Kyokka ate yavaayo essaawa era ate mugamba akireke ensonga eno enyo. Kaakano eddoboozi lyaffe ng'abalokole bulijjo libadde lituuka. Ennaku ezo musumba Robert Kayanja yavaayo n'atusomera ebbaluwa mu lujjudde era twalikumirako ssente awo ng'atusomera ebbaluwa yava mu gavumenti. Kitegeeza nti waliwo engeri eddoboozi gye lituukira gavumenti era n'ebintu by'abalokole ku mmeeza ya Pulezidenti Yoweri Museveni nga Kasanti weebiri. Ate nekyakyenjagala eggwanga litegeere oba abasumba bategeere oba abalokole bategeere oba ekkanisa etegeere, si Pulezidenti Museveni yasindise okwogera bino byenjogera kaakati. Obanga nze ne Pulezidenti Museveni nakulanga emulaba ng'ayita mu nyonyi nga tuyimba nti oyo agenda Museveni oyo agenda mu Amerika, simusisinkanangako, si yantumye. Kati temukkiririza n'abantu kwesimbawo nga mu abalokole? Abantu bateekwa okwesimbawo beesimbewo, naye kati musumba Rajab ku ntebe gy'asonzeemu olugalo nze mbadde ŋŋamba sooke tutuule naye Museveni ono tukyamwetaaga banga n'ebintu byaffe biri ku meeza ye
bye twagala akoleko. Ati before byemukubiriza abantu okwesimbawo nga tebisalawo. Kulabirako nga okukola amateeka mu ggwanga, palamenti weeri, kansala 5 weebali, bameyasi weebali. Mwabalokole mwetadde ku ddaala ly'abakansala n'abameeya eby'obukulembeze bw'eggwanga tebibyetaaga. Tulyetaagira ddala naye mu kiseera, Katonda wa biro na biseera. Kifo ki kye wali suubidde omusumba kye yandigendebwa kiseera kano nga kaze ku kyamukulembeze w'eggwanga? Yandibadde ajja nga member wa parliament n'ateesa ku mateeka g'eggwanga lino. Kubanga yavayo n'awonawo nti enguzi n'ebintu bitawandiikibwawo n'okukula nga n'omukulembeze w'eggwanga agamba nti ekisinga okutawanya Afrika enkula kw'abakulembeze. Kakati President Museveni mukulwa mu ntebe tuzze nga tumuwa akalulu, taluddemu buluuzi, tatutte ku ntebe n'agitulako n'agiremerako. Ife bannayuganda ate ife abamutuuza mu ntebe eyo, si dictator alemedde mu ntebe, ne dictator abantu gwe balonda, kyo kikulu nnyo. Onosinkana omusumba Rajab, kiki by'osuubira omuganda? Tusuubira okutula naye ku myezi emu ne twogera naye ku bintu ebikwatagana n'eggwanga lino, ate asobole okubeera nti atuukiriza nga muganda waffe, asobole okutuukiriza addeko ebbali, tusobole okubeera nga President Museveni ono tumwongerayo ekisanja, kubanga ebintu byali mu kukolako webiri. Wali omusajja ono anembavu musumba President Museveni ye musajja ekavudde n'agamba mu Africa, n'agamba National Parliament, n'agamba seetaaga kisyaga mu ggwanga lyange. Okutyako kulibwa ebintu ebitatuukiridde ebiri ku meeza ye ate nga bikwatagana n'eggwanga lino tetwagala atuukirize, ng'ebyogonjoola ennaku zino atambula n'emyuka okulaba nti buli mufubuka n'abakadde bafuna ensako okuva mu gavumenti. Ife tukkiriza nti baluganda bwe twesingana netula netwogera tugenda kukiziganya naye. Kyova olaba ndeesa abantu bano, Musumba Robert Kayanja omu, Musumba Lwere wakubiri, Odongo wakusatu, Musumba Serwadda Mundeeba wakuna, ate n'omulago endeese nga minisita w'abafubuka Balamu, ate nendeeta ne RCS w'Amakindi. Bwe tunaatula naye ku meeza nze nkakasa tugenda kubeera nga tukijjamu ensonga ennungi. Asobola nkakasira ddala nti amaanyi agalina era asobola, naye biri mu mikono gy'ono ono abirina, biri ku meeza ye kati. President Museveni abirina kati ku meeza ye. Tatutidde newankubadde okutiitira ne sekendi n'emu. Mu Bayibuli mulimu omusajja omu, Bayibuli emwogerako nti yali tasaba naye nga n'ebintu bibiri bye yali akola ebiruddawa, yali ayagala nnyo eggwanga lye ate nga ayagala nnyo n'ekkanisa. Ebintu bino ebibiri ne President Museveni yabirina, ayagala eggwanga lino alirwanirira, ne kyenkakasa ne Musumba Ssentamu naye asobola okukikola, naye tusaba omulundi guno gwokka tusobole okubeera nga tukyetereeza. Kubanga kubavuddeyo okuvuganya ku ntebe y'eggwanga mulimu abakatoliki, mulimu abakristaayo, mulimu abasiraamu, naye lwaki mmwe abalokole nga mmwe abavuddeyo okukiyitiira kuno emusalawo okwebala? Ffe waffe nze ni musajja mugisu, ffe tatutiitiira, tatutya. Abalokole teri mulokole asobola okutya newankubadde okutiitiira. Nze nali musajja mukatuuki nenzikiriza Yesu kulokoka okubeera omulokozi w'obulamu bwange. Mbulidde enjira abantu ne balokoka ne bakyuka ne badda eri Kristo. Amakulu gaakyo ki kye nkugamba? Omulokole teri mulokole asobola okutiitiira. Tetuli batiitiizi n'ensekendi n'emu. Obanga Bayibuli gamba obukulembeze buva eri Katonda. Kaakano bwebanga buva eri Katonda tukkiriza nti Museveni ono Katonda yamuleeta mu kiseera kino kye tulimu. Era ffe ng'abantu abasabi mu nsi y'omwoyo tuba tulaba
nti nsumba mukuze kino saba nsumba Rajabu asooka alekulire Museveni wanaavaako olwayo beesimbewo oba biviirako tagenda kubiviirako ddala tagenda kubiviirako ddala okwolesewa akulina okwolesa Musumba Rajabu akulina ate omusajja Musumba Rajabu gwemanyi wa kigambo kye tasobola kubeera nti agenda kuwumula obanga ebirowoozo bye birungi nnyo eri eggwanga lino ate kyemanyi kyensobola okukkiriza mu bulamu bwange nti singa President Museveni aweewa chance akyasobola okukola ne Musumba Rajabu mu gavumenti yemu eyo amagezi gaalina gano g'okujja corruption n'abeera nga akateekomesa y'omukulembeze n'abeera nga bakolera awamu nzijjukira mu njogera ye agamba bw'ati nti ebyobufuzi byokolaganira awamu so si byakwesalaasalamu na kusonga omumulala olugalo budde ki bw'omuwadde ye bw'aba agira mu myaka ki bw'oba oyogera ku kya pulezidenti okuvaawo ng'ate waliwo bangi nabo abatunuulidde entebe bwe bbanga kiryosuubira lya n'aba atuuse okutuuka kwoyogerako mukama wange bweyatuuka mukulu kyova olaba avuddeyo kuwaayo ensonga ya national interest ng'eno naye ffe tusaba nti asooke akiwemu akabanga era akabanga kanaaba akiwadde mu myaka gino kisigadde si mingi nnyo ate Pulezidenti Museveni musajja muntu w'abantu kyentegeera nti ebbanga ligenda kutuuka ekintu ajja kukita butereevu nzikiriza nti ku bintu bye tugenda okwogerako mu nsisinkano eno gye tugenda okubeera nayo ekintu kye kijja kubaamu bwa minisita we buli buwi bw'amagezi kukulira byensimbi walabyeko yuno engeri gye badde tambulamu omulokole bwe yaliyo bintu byadde bitambula bulungi kakino ebintu yabikola bulungi twafunako negenivu wano mu kibuga kibadde kinyirira kitemagana nzikiriza nti kanisa erina obusobozi njagala okwebaza Katonda olwa abasumba era baganda bange abavuddeyo okunsaba mbe mu lwekaano luno olw'okwesimbawo kwa pulezidenti. Ensonga ze boogerako ntuufu nange nzimanyi ez'okulabika nti ng'abalokole balina bye beetaaga ebiri ku desiki ya pulezidenti Museveni, naye njagala obategeeza ekintu kimu nti kibi nnyo okulowooleza mu muntu omu. Njagala bamanye nti ate nze ndi musumba ate ndi mulokole. Nze bwe nnaaba ntuuseeyo ekikwatagana n'abalokole tekijja kuneetaagisa na kunsaba. Nze mwennyini mba nina okukola ki? Okukikolako. Then ekirala neewuunyiza nti baganda bange abasumba ebbanga ddene lye mmaze nga ntambula nabo era nga njogera nabo era nga n'ekirooto kyange nakibawadda. Tebasobola kumpabula mu biseera ebyo baŋŋambe nti oba tulina kye twetaaga wa pulezidenti Museveni sooka oyimirizeewo. Then ekirala ne neewuunya nti eggulire lye nakola lye baclaiminga nti nafulumiza mu mawulire nabo bansirira mu mawulire, eggulire lyakolebwa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omusanvu olwaliro 18 omwezi ogw'omunaana. Ebbanga eryo lyonna babaddengawa okujja okuŋŋamba nti twagala tusinkane twogere ku nsonga eno. N'ekirala kye neewuunya teri yantuukirirako mu buntu nga tebanaba nagenda mu mawulire, kubanga ndi muntu, ndi muganda waabwe, ndi musumba munnaabwe, sirina buzibu bwonna. Ekirala kye njagala mutegere kiri ekintu kimu nti nabagamba nti ebimu ku nsonga ezindeeta kwe kulwanyisa ebyobufuzi oba obukulembeze obw'entalo obutaliimu kuteesa na kukkaanya. Ekyo nkikiririzaamu nnyo kubanga nange kyenjagala. Bwe baba baagala kunsinkana bajja kunsinkana. Naye njagala obategeeza ekintu kimu nti nomination forms namala ozipiikinga. Era stages zendiko almost weeks district singa 5 emikono maze okukola ki okugifuna ngirinze bagireete wano ku office. Emikono 10 buli almost district ngezi 5 zifunye. Kangala bategeeza nti stage gye ntuuseeko simanyi sirina buzibu, tujja kutuula bajja kumbulira lubambule nange mbannyonnyole kubanga nabo balina okutegeera ebiva gyendi. Nabo babannyonnyodde naye nabo balina okumpuliriza. Nange nina ensonga. So n'olw'ensonga eyo
saagala nnyo kulwanira mu mawulire, saagala nnyo kuyombera mu mawulire, naye njagala bategeeza baganda bange nti bakyandibanga kiri too late, naye nga okwogera nabo nsobola okutula nabo okwogera nabo kubanga si balabe bange nange si mulabe waabwe. Kyekyo kye mbagamba. Kino tekiraga obunafu nti abalokole mutidde kuba atula amadiini amalala go mwegali geesimbyewo naye bo towulirawo bagira. Kino tekiraga nti mutidde. Era bo ekyo kyonna kyonna ekibuuzo kidda ku bo kuba nze navaayo nenyimirira nendaga sitandi yange nendaga obuvumu bwange nensalawo ekyokukola. Kati ekyo kyo kiri ku saidi yaabwe. Kyekiddako ekyokusaba olwekyo ekifo ekyatuweesimbako okuvaku ekitolina osubira singa bakutuukiridde tebakuwa ensonga zange nosobola okudda ku kifo ekirala. Sina kifo kyenjagala kirala, nze njagala bwa pulezidenti bwa Uganda. Ebifo ebirala byonna nategeera nti gyebiri nensalawo okwesimba ku bwa pulezidenti bwa Uganda. Nsobola nakikola ntegeera bulungi nnyo. erinnya musumba Amanya nze omusumba Sentamu Rajab nga nsumba ekkanisa eya Gospel Messengers, nze senior pastor waayo esangibwa ku Salama Road. oli ready? I'm more than ready.